chonna. Nsobola ku mwana nisa kuwa mwana. COVID. Noise. Noise. Njagala kunzita. Nabyo geleddewa. Just be open and sincere. Omugambe. Kabite. Oyo yagambye bishe. Yagambye I'm officially what? Nagambide wanti no kabeja is officially my muja. Nabigambide dinze fumba wa mwami Musa. Nabigambide wa. Kabite ani gwengendo okutta? Ani gwengendo okutta? Kabite ani agenda okunzita? Ani agenda okunzita? Do you remember that?